Mbaka Nabirah Nagayi mwasuze mutya mujibale konze salina se Mbaka Nabirah Nagayi wa Kampala omuchala nokubadde Shamima lende wa malo kulaira onaja kubanga bwati awumudde banga bakaluru avuddeyo natwala muganda wa bawe Faruku Ntege namulopa olunga mulanga kubba ngoyeze omwali Gomesi ebyokwewunda kosate mpozi n'obugoye buno obutono obwomunda. Nabirah Nagayi yakutte era n'atwala fayiro ku polisi ey'ekibuye ngaloopa Faruku Ntege okubuza engoye ze zino zeyajja mu nnyumba n'azifulumya ebweru ne zibbibwa ng'ennaku z'omwezi zaali 13 omwezi ogwokusatu. Yes, akatambi n'ogutambi bwatambula ne bulabikira ku mikutu gya social media kwa sate mpozi ne walala. Abulaga Faruku Ntege ng'akulembeddemu okubanga ate mpozi bafulumya ebintu mu nnyumba eya Nabirah Nagayi ne bawe Sempala nga babiteeka ebweru nga bagamba nti abaviire maka gaabwe. Nabirah Nagayi jukira nti yali yeegumye maka gono nga takyagasulamu ng'asula wa mukwano gwe Nusura Tiperu. Naye yagenda okubanga yesanga ng'ebintu bye bifulumiziddwa nga bikulembeddwamu Faruku Ntege. Faruku Ntege ono yali nayo yesimbyeko Saidi Zeri. Ejjukira nti eno efamire ya Basebagala. Yes. Kakati oluvannyuma okubanga ate mpozi akatambi kano kalabika kati ye Nabirah Nagayi akiriminga agamba nti engoye ze zabbibwa mwalimu engoye nyingi nnyo. Mwali izenja ulo sharia Gomesi vyo kwe unda kwa sate mpozi nengweze zo munda wabu nubuntu wu munda ilaga mbanti binubiavula ilo musangu ya kututunda polisi Faruku Ntege agende uze kwa wako atibwe kubyo kubuza engwezo mchalono juki nati abantu wamu bali so sensitive kungwezi nezo munda baga mbanti abantu bazi kwela kebi mtu ebi enja ulo ebi aongo kwa sate mpozi nukuzi samiri lako zina lisichimai na hii walwe ya chinga marangamba nti ulugweru omu ndo uluvena ko na dala omuli obutono obulega osate mpozi ne ndala na gamba nti zituza nyiranga kere omu ntumbusima wa ajikuata konga simu lunji joli eneunya na hii Nabirah Nagayi ya gamba nti ngweze zabibwa iranga yeta agabu inkanya aina abantu abagenda maso n'okubanga ate mpozi bamulwanirira mu nteekateeka eno ddala ebina by'abakyala kwosa ate mpozi n'abakyala ab'enjawulo agamba nti mukyala ono bambi engoyeze zayanjuzibwa nezisaasaanyizibwa mu kintu mu ngeri eweebuula n'okubanga ate mpozi baba tebaamuwa kwegaba tebaamu respecti nga kimala okukola ekintu ng'ekyo. Jukira nti olutalo lukyaliwo nnyo wakati w'abano bombiriri Nabirah Nagayi kwa sate mpozi ne Sempala bawe nga lwa nyumba obanga lwa maka agali ebuziga ge bagenda maso n'okubanga ate mpozi bakayanira Nabirah Nagayi alinga ganti amaka gage so nga ate Sempala gamba nanga amaka gange tolina gy'ogenda kubanga ogatwala. Jukira nti amaka gano galiko ne banja eri sensitive nnyo erigambibwa nti bali amuleba profesa yagenda maso n'okubanga ate mpozi aliwa banobo mbidiri, songa lehi Sempala agamba nti sina chemanyi kubanja, ilazi sibampola nga konsimbi, ninsinga makaka. Kati, yona bidi yao, na ye, chichinyagado kubanga mtegeza kuli, ilo Faruku Ntege, haino genda tempo ziyoze kukunsonge ino, wabate ya buza bintu bya mukazi, ya alagawa. Wango solo biti ikao, gwenota kwa takona chimu, wateba na chigwanyizi, wabantu wabwenja unewajia, niwagenda maso no kubanga bituwala, wabanga biko sabibagala, kati muna ya tegu uvunanziwa kumusongeyo kwanga kwa bayala bikanga wabifurumia. Kakati no katulinde polisi chena atugamba kumusongeno atempo zile Faruku kuchana yugira wachana uza kuna cho kumusongeno yengo yeza Nabirah Nagayi.